ono yanga ambient ngato chayogera kunsonga za police za opposition sekerede zenjogera kwe ensonga eriwo nenga enaku zino ekibadde ku mwaja abantu ye president his excellency Robert Chagulanyi Sentamu okubanga yakyusa leader of opposition naronda Joel Ssenyonyi abasingane mugamba yagiye ko Mathias Mpuuga lwakuba biki yabadde asanide yes Mathias Mpuuga musajja wa kitiibwa nnyo era omugezi ennyo tewali aganye ne mu politics tubala kati gwayogera ekyo sooka owulize video yange eno ekisooka emyaka ebiri n'ekitundu we giri giwedde twolekera kaseera ka kalulu akaluke Uganda mwenda mukamanyi kavaawo mpitewo Mathias akoze bulungi nnyo okuteesa okutendeka ababaka n'okubakkakkanya kati gino emyaka ebiri gye tuyingira emirala twagala muntu agenda okutoba n'abasajja gye bagenda okusiga ekitogi esaati ajambula atambulire mu sirivulesi awo abasinga badde mugamba nti wano president kamugudde president abalate kamugudde yakikoze akigenderedde n'agamba kanete Joel Ssenyonyi agenda okulwanagana n'abasajja diplomasi yawedde ebyokuteesa byawedde kati saawa yakulwanagana n'abasajja yakwesiga bitoji nga tugenda mu kalulu kubanga basibolabanga Mathias Mpuuga bali musiga bali mukuba bikondo gamha owekitiibwa omusajja yali akozeeko n'emmengo gama naye ate Joel Ssenyonyi ye agenda kwereega nabo naye kirungi bwe yasigadde ng'akyali munda mu commission okubanga naye agenda kuba alikuwa abateesa teyamugyewo bwe tugenda mu kalulu kaliidikaako jukira Ssenyonyi w'abeera ne his excellence w'abeera kitegeeza ki eyo liidika gye baleese nayo egenda kuba eggulawo ekkubo ng'erwanagana nabo bennyini abamuyimiriza tugamba enkyukakyuka eno yabadde strategic kibala abasinga temwagitegedde teyabadde muntu dibadi motinga Mathias yakoze bulungi naye akaseera ketugendamu ketaagala badaba stairo mpa nkuwe ne waliwo omuntu ng'ekitiibwa kye tekyetaaga mpa nkuwe awo nno abasinga bwe mutategeredde ensonga eno time for diplomacy yawedde time yakwesiga bitoji kubanga gye tuyingira mu kalulu oba ntegeere kisaazinga ne mugajanga oyogere kweyo ensonga nze naawe ndowooza nti pulezidenti yabala bya maaso abasinga ye mutalaba mukiraba oluvannyuma gamba wano yabala singa wano Mpuuga yaliko kanti yali kakoze oba ntegeerekese bulungi kweyo ensonga ebintu byokubala ebintu bya demokolasi birala nnyo bikola mudabadaba sitayiro jawabe yasimidyanga bulijjo akwagaliza by'omwagaliza.